Uyo mubaka mama disegi nyabiyange dokubija mama we alimo kubanga akaba maziga kwaniza gwe natwa ku UBS TV nuko bazo kubanga otugoberira olunako lwalero gabadde maziga nabiwowe wali ku koti ya Buganda Road oluvanyuma lwo mubaka segi nya Muhammad okubanga abadale tudwa mu koti okudamo kubanga wele nemba ne misango ezimuvunanibwa asege nya Muhammad oboli yao abadde achali mu koti abadde achali mu komera ekigo nga wele nemba ne misango joku atebereza kubanga yetaba mu kitta bantu echali mu bitundu bye Masaka ngono era basolo kubanga mu komera ekigo jasodo kubanga okulungula kati ebanga ligenda mwezi mulamba nga sege nya lya mu kule nemba nenga onaku olwalero koti yo ku Buganda Road yasodo kubanga oboli yao evayo neba nga yasiza ekibaluwa nga kiragira aba Uganda Prisons Service okubanga bali tumubaka Segenya Muhammad Mukoti ya Buganda Road okubanga adamu kule nemba na emisango ejigambi bwanti yada ku Facebook page ye ya jamani idwanga Segenya Muhammad page Segenya Muhammad fans page kuna nasolo okubanga obolya ya vayo nayogera anadala kuchali ebitu ebyesitaza kuchali kuchita bantu ekyaliwo e Rwanda nga bagamba binebigambo bino byasobola okubanga ayogerera koko byali biri kugezaako okubanga bekuma omuliro mu bantu okubanga bekalakasa yakyogera kombu kwebyo bekita abantu kwotekana okubanga yavaayo n'abanga asaba abantu bavayo okubanga balwanirira obuwanguzi bwabwe bwe basobola okubanga bafuna mukaluko mukulondo kwa kasobola okubanga kumekerezebwa emabega nga ye avaya agamba nti oboli yao Robert Kyagulanyi Ssentamu yavayo n'abanga wangula akalulu ako so byonna byonna bibaddewo ku Buganda Road Court olunaku lwaleero maama oyo omu ku abatalutumiddwa mwana asobodde okubanga ajja naye kasika basobodde okubanga bamulimandinga era pakangana ku z'omwezi 29 omwezi guno gunyenyini ogw'ekkumi mama we asobodde okubanga ava mu mbeera n'abanga atulukuka amaziga n'abanga akabanga asaba President Museveni oboli yao asobole okubanga asonyiwa mutabani we ebyo nabena ebyamusobako abenga amusonyiwa adde kubanga embeera gyalimu embeera sinnungi nnyo so mama we gweta Justinina nakajumba asobodde okubanga olunaku lwaleero amaziga gamuyitamu nnyo era njagala kubenga kutera ku kavidiyo kano wulire mama we ng'ali mu kubanga alajana olwa mutabani we embeera etali nnungi ajali mu kubanga ayitamu mama mwana wange mama musajiwe bato yoyo mama wa mubaka onalebo Segenya Muhammad ngali mu kubanga akaba amaziga Segenya Muhammad dobola ba mukifananya kya sodo kubanga abawo na wanike bigere bye ngabira yukanga birimu amabwa ali mu kubanga atulugunyizibwa okwa manjukira muko no mwana wiki ngetandika mubaka Segenya basodo kubanga bakomya mu koti e Masaka no mubaka Sewanyana abano mu kubanga baogeza ko kusaba okweyimirirwa kwege misanga jibavunani bwanaye basodo kubanga baganira mu kubaka Segenya abawo ne yokubirendu na gambo boli yao akoti ebenge miyamba emwe akachansa abenga agenda okufuna kubujjanja bintu bali bamukwata luli bali babatadde ne babaddamu okumukwata oboja basula okubanga muyisabubi abamu kuba ekyasobola okubanga ulamu bwe kibukosa ngayagala abenga afuna okubujjanjabi asobola okubanga embeera edda mu nteeko kooti kyatanaba okubanga ekkiriza era basobodde okubanga bamuzaayo ku alimanda paka ngenda ku z'omwezi bigenda kubeera 29 omwezi ogw'ekkumi so Segenya Muhammad obala tebina okubanga beera birungi nnyo mu nkambi ye oba kampu ye kwotekane bannaffe abakawempe North bonaabo tebina okubanga kiba bitambulira bulungi kubanga omubaka wabwe obolya gwe basobola okubanga basamu obwesigwe kinakubanga kimutambulira bulungi katubanga tusaba Segenya Muhammad obuli yao embeera emutambulira bulungi tova ku UBS TV tukyakwongera bingi.